Buterev, I'm back again. Yes, due to YouTube demand. YouTube yenyini enkomezaawo engambye ndekerawo bawa video nga sirimu nengamba nkomewo bulabalaba ku page TikTok vibes koli omulungi atumbudde kansubire ti oli bulungi yona josinzide natera ntuso kubanga mbaweereza abalungi bange kansubire ti bitabula maridade sana abera page nga bulijjo ndi wano okubanga tetukifa bakula on behalf of my bagoberezi abanyumirwa ebyononese okuva ku mukutu gaffe ogwa TikTok. Yes, they don't know. They don't. Nze kubalaga ku baana bammwe. Abaana bammwe. Omanyi omukutu guno okuva egwatandika tuzadde abaana. Baserebu bammwe okuva ku TikTok, kuva ku tokotoko bazadde abaana naye nga sinaba batwala yeyo. Njagala nsooke mbatuseeko naye nagudi tali bulungi omwana muwala amanyiddwa nga Feibe. Fibi tebamuli bulungi bambi naye nga nze ngamba bamuleke bambi ekimala bamuleke nagudi aina eyamuwadde bwino gwagamba nti akwata ku Fibi ensonga lwaki Fibi ayinza okubanga ate akweka omwana we right now naye nga bambi kulwa Fibi oba ne kulwa omwana wa Fibi badde nsaba tumuleke kimama tukireke muzikize nenga kasoke nkutuseko nagudi bichi byavuddeyo nabyo ate oluvanyuma tuwere nga tweyongerayo. It's Monday. Hey. Week ebetandise neranga bulijjo ngawe nabasubiza nti omulimu gwange omutongole okubeera nga mbamala ku emirembe ku app kuno n'okubaleetera amawulire agakwatagana ku celebrities bammwe bemutaagala babogereko n'okwogera ku ebyo ebyabalema. Olwaleero tubandese story ya mwana muwala Fibi. Omwana yazza mu inbox yange n'agamba hi Don, hide my ID. Njagala kuwa lugambo kogo gu Fibi. Gwatiika omwana Kadama gwe bayita Silivia ne gumuzza ku kyalo nga tamusasudde sente ze $23 without any reason. Olw'okuba the girl had started to look good era okwagala abasajja abalungi tekutandise kati. Yakola half-form ng'ali lubuto olw'omulenzi gwe bayita Sebunya of which the guy's family didn't like her era olwamala n'agendayo okufumbirwa era olwazaala omwana omulala n'afa. She got another pregnancy era after delivering naye n'afa. And the third one, the same issue kwe kubivaako n'atandika okugoba ku byekyeyo. Message yawo nawe ogenda kujesomerako. Kati awo nyini wengenda okutandikira mbagambe nti teriyo omuntu asobola kuzaala omwana omu n'azimbulukukanga Fibi bwe yazimbulukuse. Ku luzaalo lumu ku mwana asooka mu bulamu n'ozimbulukukanga Fibi bwe yazimbulukuse n'azimbulukuka bw'atyo yona n'ajjula n'abeera ng'ogubizigo omunsiko nedda. Fibi eno story gye bamunyumyako ntuufu ddala naye ate n'ekirala Fibi lekeraawo okuleeta abakozi n'obakozesa n'omala n'ogaana basasula gukazi gwe gunaabijjo. Bannange bino byamugamba mbasimanyi ebiseera ebisinga obungi omuwala buli lwolaba nga ali kuforcinga nnyo okufuna marriage atuule omanya yagezaagezaako dda ne bigaana. Fena tukimanyi bulungi abantu awulira story ya mukyala gundi JB ng'agamba oyo mukyala info trust ng'agamba nti Fibi yagendayo n'amugamba naye nze ndifuna ku musajja n'enfumbirwa kwe kumunoonyeza Asha ow'omu church oyo mwami Nzole. Fibi tandikanga okusasula abakozi obulungi. Abakozi abakolera Fibi njagala mubeere alert. Fibi tasasula era omukozi munnaamwe yabaddewo kati gwe omukozi aliwo buno obudde Silivia bamutise ne bamuzzaayo ku kyalo ng'abanja emitwalo gye 23. Ekirala akatalekeka teriyo omuntu asobola kuzaala omwana asooka n'azimbulukuka n'abeera nga gwe bakuba empiso za NADS nga Fibi. Gano amawulire gemba wadde olunaku olwalino gavira ddala ku source. Fibi yazaala dda abaana ne bafa.
Wenyini awo nga wenkusuubiza nti wano ku mukutu gwaffe ogwa tokotoko abantu baffe munange baserebu baffe batwiwa mudda abaana bawanika amanyi anti muli mukunda baleero leero luno ebigambo birina okubeera nga ate bitono naye nga kantandike n'omukyala amanyiddwa nga Ashakama. Ashakama nga amaze okuba nga ate ava ku kyeyo munange nga amaze okukola obwakadama mu ggwanga lya Saudi Arabia yakomawo wano nga ali deported byonna nga twagenda maaso okuba nga ate tubiraba oyo nno yagenda okuba nga ate ayesempiki n'omukulu amanyiddwa nga Motoro mu bufunze beeswampata era amagoba bafunamu baby amanyiddwa nga Famous yes era kuba nga atenzezaako Amina the Queen ye mukyala w'omukulu amanyiddwa nga Avieta ate nga ekyo ffenna tukimanyi bulungi era nga bano nabo omukwano gwabwe gwava ku tokotoko abaana bafunye obufumbo bwa tokotoko awo munange ate ekyavaamu nabo ne bafuna ki baby naye ng'emikolo gyonna gyatambula bukwakku wadde nga ate wali ku Ashakama tulaba omukulu amanyiddwa nga Mutoro yeegaana ku mwana ebibye byali biwanvu naye munange ate oluvannyuma apepeya ne Baby Famous agamba nti mwana we wa muntumbweze baby we atijjukana naye bitya bagamba nti wali abagala ntossa kyo era ye Ashakama yavaayo n'atugamba nti talina kibi kyonna kyasobola kwogera ku taata wa mwana we ne bwe batabuka batya tali mwogerako kibi kyonna so n'olw'ensonga eyo temusangayo byammwe have you heard bwe tweyongerayo tubadde ku Mina the Queen Mina the Queen yazaala omwana wa bulenzi era nga bamuyita Azlan omwana oyo basooka ne bamutukweka ba social media in-laws ne baagala nnyo kubanga baagala okutegeera omwana yaani omwana afaanana atya twagala tulabe ku ggi lya Mina twagala tulabe ku mazzi ga Avieta ekyavaamu omwana we yaweza omwaka ne bamutulaga webbutu ne tumulaba baby oyo baby Azlan era nga kati alina omwaka gumu n'emyezi nga gigi era nga birthday twali twakagijaguza ennaku nga zizo emabega ate nga okwongera kuba nga nzizaako omukyala amanyiddwa nga CEO yes CEO omukyala w'omukulu amanyiddwa nga JB owa JB Fashions nabo bwe batyo bagenda maaso okuba nga ate bafuna ebbujje era nga nabo twabategeera wano ku TikTok era omwana bamuzaalidde wano ku TikTok bano baana ba TikTok temuŋŋamba ate ani abimbuuzizza nze mbaleese mbe batuuseeko mubategeera oyinza okubeera eyo nga tobamanyi lwampaka ojja kubategeera okitegeera yes munnange nabo ne batuzaalira baby gwe batuuma Empress mwana wa buwala era nga naye akulidde wano ku ba social media in-laws be bamukalakatako mawumbawumba nga bw'obimanyi tebibulamu naye nga kyekyo batuzaalira ka baby Empress ka baby ka buwala ono nno nja muzzaako Phoebe Phoebe yatuzaalira omwana oyo ne bano nabo munaye basooka ne bakola emikolo oba ekitegeerera nabo bakola emikolo bulungi nnyo egyakwajjira wali eri Busabala gyalimu zihanemuunu ezaalimu okulinnya ennyonyi obulamu bulimu ssente kyenyiza okuba nga ate nkutegeeza naye nga tuba tuli awo ne zireeta Phoebe ono nno nga naye yafubutuka mu kiyumba nga olaba Ashakama n'agenda maaso okuba nga ate atandika naye obulamu bwe bambi mpolampola naye sinkana n'omukulu amanyiddwa nga Nzola nga bamuyisaamu eggaali ne bagamba nti lwaki bano ababeera muki babayita batya bano abakuŋŋaanya abantu gaggawala naye ne bigaana ne batagaggawala munaasonyiwa okusunda omutwe akaviri tekandi bulungi naye nga kyekyo mwana tu munnange Nzola bamuyitako wa Alliance byonna ebyo twala tugende naye Phoebe naganze ku Nzola kwe siva era ekyavaamu mikolo kwajja ne batuzaalira baby amanyiddwa nga Baby Famous kaakati nno essaawa eno aleetedde abangi okuba nga bamwogerako ebingi bye tamanyi oba bituufu oba si bituufu ate nga nebiba bituufu badde ngamba bambi mukole ki muzikize ceasefire omwana mumusonyiwe mumuleke weewaawo baby ono ali mu myezi ndooza giringa ena Famous akyali baby muto I mean ani amazing baby amazing erinnya libadde ligenze lya amazing limbuzaabuza ne lya Famous wa Ashakama ono bamuyita amazing era nga twatandikirawo okwogera ku mwana wa Phoebe nga tannazaalibwa omwana wa Phoebe n'akwata ku TikTok n'akwata akati nga buli omu gwayogerako weewaawo omwana ono yamala n'azaalibwa naye kati ekitta abangi kyekyokuba nga tebamulabako kaakati bw'oba owulidde emboozi yaani ya Don Asia era bw'aba nga byayogera bituufu ndowooza olaba ensonga lwaki Phoebe aba alina okukola ki okweka omwana we kubanga n'Enzola mwennyini yatugamba nti bambi okufuna
omwana ono lwali luki lutalo nyini so mubaleke mulabe ekyo kye babawadde mugende n'ekyo mubaleke ceasefire yes awo nyini ngira kubanga ate nyongerezaako Dr. Halima naye olwali okudda okuva ku kyeyo awo nno Haji n'amukola ki n'amubiikisa omwana era yazaala omwana wabulenzi omwana ono yawezezza emyaka 2 era nga tukimanyi nnyo nti Dr. Halima yali kyali nnyo wafibbi era ebiseera ebyo eby'olubuto balinga bonna okutuusa Dr. Halima we yazaalawo omwana ng'ali mu myezi egisooka we gitandika we baayawukana era CEO n'akola ki n'ayingirawo naye ng'era baaliko n'owookusatu era ng'owookusatu ono naye yali tiktoker era nga yali w'amannyo ng'abantu baagala omuwuliriza ngamba nazuwa shami ng'omukyalo ono ajja bambi n'ayogera ebizaamu abantu amaanyi n'ayogera ebintu ebiryowo emyoyo oba okitegeera naye munange ebintu tebyatambula bulungi omwami byagotaana sala kubanga ate mbyogerako koze ebiseera ebisinga tuba tetubyeyagalidde bituukawo bwe bityo naye nga naye yazaalayo ka bebi era mu biseera byebimu ebyo Halima byakola ki byazaaliramu nazuwa shami bambi mukulika abaana mukulikire ddala abaana tulinayo omukyala amanyiddwa nga Mrs. Saira ono nno ye kati ali mu baana 2 balama naye nga bonna abazaalidde wano ku TikTok ate nga n'omukulu yatandise dde okusoma oyinza okikkiriza ekyo abaana abalwa mu mbuto omwana olubuto twalula baana ku TikTok maama n'alujaguza wano ku TikTok ne bamuzaala wano ku TikTok okukakkana ng'omwana atandise okusoma mutowe kakati yali ewaka nkutidde Mrs. Saira ne Saira bonna twabategeera wano ku TikTok oba ku tokotoko tuyinawo omukulu amanyiddwa nga Mickey seems too funny yes omukulu oyo n'omukyala we amanyiddwa nga ni Bash yes nabo batuyiwamu ka baby ak'obulenzi ye baby waabwe bamwisaani baby wa Mickey bamwisaani omwana oyo erinnya ligenze linnya lya Mickey ligenze naye nga nabo batuyiwamu ka baby ak'obulenzi mwana naye wa TikTok nabo tebamukweka bamutulaga tinawo omukyala amanyiddwa nga October Fairy yes omukyala ono naye yatandikira wano ku TikTok ne bbuto lye ne tuliraba yatuwa balongo naye nga bamutwala saketi kakati be bafuuka content ebyokubanga ye atuwa content gwe yalinga atuwa yabivaako fact being nti kati ya multiplyinga bali basatu oba okitegeera yes awo nno tuyinawo omukyala amanyiddwa nga Birungi Samantha ono naye yava ku kyeyeeyo mu Bwakadaama Saudi Arabia najja n'atandika obulamu mpola mpola okukakkana ng'agenze Dubai gye yasanga omusajja eyamukola ki eyamutikka ettu lyamugema n'atuzaalira bebi wa TikTok wadde before yalinayo omwana we omukulu oyo tetwagala kubanga ate tumumanya nnyo naye tuli kuba n'aba TikTok n'atuzaalira omwana oyo omwana eyalwala ennyo n'abeera nga tava ku live omwana nno yawezezza emyaka gye 2 olabye obudde we budduka yamuzaanako dda bebi obuwala naye nga yatugambye nti buli mwana ne taata we bwe bulamu bw'ensi eno and don't judge osaaga nja kulyamu amaaso don't judge bo abaana ba TikTok tuyinayo nno abawera era nga bawerera ddala yasa akati no nga tuvuddeyo eyo tuyinayo owa Akoraje omwana ono wa Akoraje n'omukulu amanyiddwa nga Victor Kamenyo wadde nga munange things did go well era bwe bati ne bakola ki ne bawukana abantu bangi basooka ne badawutinga nno okwawukana kw'abano oba nga tekisoboka bakyali wamu it is impossible munange kyasoboka naye nga ye baby waali bamuyita baby Cotis nalabako ba TikTokers abamu nga bagamba mu baana b'aba TikTokers bonna byakyasinze omanyi balina eyo omuze okubageraageranya babeera nnyo eyo mu ntalo ez'okupimapima ani asinga ani akola bwati oba bitegeera naye nga olutalo lwe twavuddemu olw'okugeraageranya lwatuusizza abantu abamu ku poliisi era nga Zakmaya ye yakomyeyo nga anoonya waasibira Donasiya lwakugeraageranya mwana waani omukulu amanyiddwa nga Azlan owa Aviator n'owuwe owa Zakmaya nani ne Jacinta naye tumulina yes era ngono yamanyiddwa nga Maya bamuyita Maya Raymond yes bwe bamuyita oyo kanyama omwana akulaga nti akutemere kamama katini naye munange ate no munange kyekito kyo nkyegendereza ebiseera ebisinga abakyala abatono babeera n'abaana abanene ate abakyala abanene babeera n'abaana abatono why is it like that kubanga wotunira ne Nalongo October Fairy so bwatyo naye bwali abaana be bagimu
oba okiwulira. Anyways sijja kubanga ate ngenda mu by'abaana nnyo naye nga bwentyo bwentera okukiraba ya kaakati no ne Zakumaya naye twamusanga ano ku TikTok ne tumulaba nga yeeyagala ne Jacinta ku TikTok ne batuzaalira baby waabwe oba okiwulidde yoyo Raymond eyo nga nkujjeeyo nja kutwalako ewaani Brina Sirimube oyo fresh nakawere bana batamuli bagu omwana yapostinze omwana we ne mumugamba ajjo omwana mu kamera kakati ate Phoebe bw'atateeka mwana mu kamera tilwaki totulaga omwana nakyo ne kiggwa kagamba like musobera omuntu n'atamanya what you really want and what you really don't want naye nga kyekyo ye Bruno olwabadde okumuzaala teyalinza aweze emyezi teyalinza simanya bikole bitya n'amuteekayo kama mbaya oba okitegeera ekijja kijje naye nga ye yamubakubye omwana afaanana dadi we abasinga obungi webagamba naye nga kye twategeddeko omwana ono bamuyise bamutumye Bailey yes erinnya lyebamutumye naye nga Donasia yamuyisizaamu ddegaali n'amuvuma omwana oyo golaba abamu bagayi bwafaanana Halima Gospel Guru anyways naye omukyalo oyo tuze tumulaba no ku TikTok atukolede videos nyingi akoze bintu bingi ku TikTok erinnya alizimbide ku TikTok naye azalide ku TikTok n'atuzalire ka baby ka TikTok yes awo nyini nja kuteekako omukyalo amanyidwa nga Nakanka Kaha omukyalo yayita mu bintu bingi era nga a lot has happened oba a lot has transpired in her life nga bwolaba naye bwoyita mu bingi eyo omukyalo oyo abantu beewuunya okulaba nti Nakanka kali luto bakyewuunya nnyo kulya nti Nakanka kali luto naye nga naye yatuzalira ka baby katannaka tulaga tukanya kalabanga akasitudde naye tumanyi kafaanana katya face kyekyo naye nga ye yakazaala era nga naye fresh nakawere oba okitegeera ekyo be baana ba TikTok naye nga tukiriza nti obudde bwonna ajja kuba nga akabasabuukulira abaagala okalabako mukole ki mubeere nga ate mukalaba tulina omukyala amanyiddwa nga Hawula Mulungi oyo nno naye alimu aba okyanga ava ku kyeyo ali mu baana babiri oba okitegeera yoyo yatraininga jjuzi wano nga batulaga nti baawe amusabudde lwabutagenda kuyonsa mwana naye nze ndowooza kali content okitegedde ekintu ekyo naye Hawula Mulungi ali omu kwabo ba TikTokers abatuwaayo bubebi ba TikTokers baffe abamu bambi bafiira mu ntalo z'okuzaala abo nabo tubayinayo naye Mungu yagira mu byonna nkulisaayo abo bagenda muleeba ne bavaayo wadde nga naawe toli TikToker si byangu ebyokuzaala mukulikeeyo muleeba mwalabye Shibba nga nnyonnyola gw'atannamulaba ngenda mukuba omulabe weewaawo tulinayo Jalia Walda omukyalo ono TikToker YouTuber Facebook byonna yakikuba buli wamu yakikuba home and away buli wamu gyali naye nga naye yatuzaalira ka baby ak'obuwala era nga tannakatulaga nnyo face naye nga naye y'omu ku ba TikTokers abatuzaalira twamusanga n'abaana be abalala nabo azza baleta ku TikTok naye bo teyabafunira ku TikTok oba okitegedde yagenda obbazaala nga tetuli naye wano ku TikTok bulungi okitegeera kati ono ye baby wa TikTok bano baana ba TikTok osaaga gwe TikTok omulala gwe tulinda yaani kasoke mpiteitemu wano sibaako gwe neerabidde nyiza okuba nga nina gwe neerabidde nyiza okuba nina gwendeseeyo naye nga nsuubira bebo mube nyiza okuba nga atendeseeyo ku mabbali nyiza okuba nga neerabiddeyo ate omwana tannazaala atuleetedde form omukyalo ono bangi bali bamanyi nti taliddangulu yavaako ye Brenda Mills oluvannyuma lw'okuva e Dubai n'emboozi zeezo ze yatunyumiza empitirivu n'ebyo byonna bye yayitamu ebiyitirivu abangi ne bagamba olwamulabako embeera ng'etabuse wano e Uganda bagamba etajja kuddangulu naye munange by God's grace yadde engulu era naafuna akola ki naafuna abika ali lubuto era nga asuubira alitumbu atega eriyanga nyiza okuba nga nina TikTok awo gwendeseeyo waliwo omukyala awo lwakuba erinnya lye sirimanyi bulungi era yambuze naye nga naye y'omu ku ba TikToker abazadde wano awo nno nyinza okwongerezaako naabo kambaleke bannamawulire baffe bano ba Rape ba Farida Nakaziwe nabo bazalidde ku TikTok bano bannalonga Ntaira bonna bazalidde ku Tokotoko ba Chosen Becky bano ba Shiba bonna
bazaalidde ku mulembe gwa TikTok naye nga abo sijja bagenda munyonnyo lwansonga nti guno omukutu gwa TikTok vibe gwaba TikTokers so abo baserebu basaidi eri ewalala weewaawo twebaza Mungu olw'abaana abo sijja kubanga ate mbarisaayo era kubanga mbateerako omukyala amanyiddwa nga Shiba nga yavuddeyo n'aba nga ate atulaga ku lugendo lwe olw'okuzaala abaana bagambye ne Shiba olubuto terwakuluma yatugambye olubuto lwamuluma olw'okuba omulabye awo ng'apaakinga ebintu nti terwamuluma yamala essaawa 12 oziyita ntono tasiba ntono ezo ate ngera mukadde ke kamu omukyalo oyo sikyalina kyakumwogerako ekyomwogerako sikyakirina bimpeddeko ngenda kuba nga ateera nsembyayo omukyala amanyiddwa nga Zari alina message Zari alina message eri very strong very powerful eyinza okuyamba andaba oba ampuliriza nga lwaki sikuleka naye nga sinnakuleka nkutegeeza nti aba Javik Properties Limited bakafulu era nga bakukka mu kubanga ate bakuguza ettaka gwe wenna abeetaaze mukwano tolonzalonza basangibwa wali eri enansana katono nnyo nga wakayita ku kidda enabweru oba ova mu tawuna ate nga ku kizimbe okuli Post Bank kwennyini kwe bali waggulu yes ku floor eya waggulu eyo gye basanga naga nti balina poloti ku nguudo ez'enjawulo ku Masaka Road, Mitiana Road, ate Hoima Road yonna eyo balinayo bajja kubanga ate bakukwatira ddala bulungi ate naga nti naye mufuna mpola nga tebwenyuma toga nti zennayo miliyoni zange 2 sisobola mukwano osobola ofuna ettaka ate nga bakukwata ne mu kibanja mpola osobola ga nti nina miliyoni 2 for now naye njagala ettaka lya miliyoni 15 osobola baweeze 2 n'oggulawo akawunti nabo n'oteekangayo mpola paka 15 wozimalayo bakuwa ebbanga nga mbutuufu era saamusaamu osobola okuba ng'okola ki ozimalayo awo nno n'ogenda maaso okuba ng'okola ki osayininga ku mpapula zo n'ofuna n'ekyapa kyo ate nga naawe yagula ettaka naye ng'ekyapa kikyakusobedde abakuguza tebakufuddeeko jangu ku Javik bagenda kuba nga ate bakufaako mukwano basobole okuba nga bakufunira ekyapa ekiri ku ki ku original naga ate bakuguza mu ntobazi no tebaguza mu ntobazi ate baguza ttaka liriko nkayana jangu weefuukire landlord oyinza obeera awo ngoganza ssente zange zekyo sina kyenzikozeemu sina kyenzifunyeemu ng'okuba kyeyoli eyo mukwano jangu osobola okuba nga osasula ku ttaka ogenda okuva eyo nga at least olinawo ky'olinawo wano omanyi abantu abamu olusi betuteresa akasente kaffe bakalya naye bw'oggulawo akawunti wano n'aba Javik ettaka lyo gy'addisanga bulambalamba oba bulungi nnyo nnyini ddala nga lwaki mbeera sikwerekereza mbadde pijja okuba nga ate nkuweereza ngenda saba Mungu oyo atakumira mpeera asigale nga ate abankumidde bantu bange asigale nga abanjagalidde abangabiririre nga bwe mbaga mitigenda basibuza Zari ne Shiba mubeere bulungi mweraba. So this was on the 23rd, getting ready for labor. Oh my God. Sebake wiki yonna nga ndowooza byonna ebintu ebisinga okutiisa munsi muno nga ya my own horror movie. Anyway, 23rd reaches. I'm excited. I have mixed emotions. I'm very excited to meet my beautiful baby boy, but I'm also so scared. I don't know what to expect because I wanted to push. But this is your mother. This your mother going to give birth. I wanted to push so that I can heal faster and, you know, work out and get back to work as fast as possible. But it's easier said than done. So, wake up, 23rd, tuto, tugenze. Oh my God, banaye bachala banange mbawe ekitiibwa. Nayingira eddwaliro bamundaba anyambadde fur-coat lipstick on. You know, shades zaalimu mu nsawo nga nazo mulaba ebigatto byange, giraffe shoes. I was a cool chick. Nenyingirawo bulungi nnyo ndowooza n'abasawo baali bantunanga bagamba you're going to learn today. I entered in fashion. Naye mu ddakiika tezaasukka nga 3 ngerayo mu kiraba. Wiigi n'ensooka nenjikuulako nenjisuula wali nga tekikyasoboka. Bananga omwana aluma. I have so much respect for mothers. Whether baakusala, whether wasindika, naye ate omwana omusindika nakyo kirala. Nasindika by the way. I did. But what? I was in labor for what? 12 hours? What? Anyway, happy 2 months, my beautiful, beautiful baby boy. May God bless you and protect you for me. It was all worth it.
Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase enamba yange yeeno eri 0707363711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Happy New Year, guys. So this is for those people that are always like, oh, new me, new this because of the new year. Let me tell you something. Take one step at a time. Okay? Take one step at a time. Build those little steps, and before you know it, it's going to give you the whole bigger picture. You should never work under pressure. You should never work under some stress. You should never push yourself when you feel like you can't do it no more. Little steps, one step at a time. Trust me, you're going to get to the top. Resolutions, like for the last 5 years or 10 years, every new year we resolutions. You have resolutions. Do you ever really work towards those goals or the resolutions that you're setting? I kind of feel like, personally, yes, I'll have a vision. This is what I want for the year, and then I pray, and then I work towards achieving. But it has never occurred that I'm going to put myself under pressure into, if this doesn't happen, like, it's going to stress me out. Sometimes things don't work out as we want them to. Most times, actually, things don't work out. Do not put yourself under any pressure. And there's a lot of pressure now on the internet. Or you want to drive a nice car, or you want to have a Louis Vuitton bag, or you want to own an apartment. There's so much pressure. But at the end of the day, you don't even know how these girls are acquiring these things. Stop comparing yourselves to people on social media. You don't know their story. You don't know how some of these girls are acquiring these things. Some of them are breaking their backs every other night. Take your time. It's just my sweet advice to you. Take your time. Zero pressure. Remember, you are acquiring what you want to acquire for yourself. For yourself. Not to prove a point to anybody that, oh, I can also do this, or I can get that. Zero pressure. Little steps will take you far. Guys, we live in a world of social media, where social media seems to be everything right now. Social media causes sense of it. Social media causes sense of it. You know, nchigama mvubuka aliyeyo nga wegomba abantu gundi avumotoka ennungi bichi omuwala omutoye, and you're just looking at all these other people living these lifestyles. Muwala baba kunyonyi bali in business class, Emirates, which is social media causes sense of it. Because a small girl right there, I know her today, and she's just thinking, oh, I want to be like that person. I want to be in business class every other day, Dubai, you know. So take your time. Take your time. This is not just for the girls, and it's for the younger males as well who are trying to be something in this world. And I'm not disputing how people make their money, how they make their money, you know. So just don't be under any pressure, because you want to be like the guy that's driving the car, the biggest car. You want to be like this person who's living in the best house. You want to be like this girl who's always on Emirates business class, but posting her content. Now gamanji to Coyote, now I'm posting a resort. Zero pressure.
Muja kwabika emitima social media causes sensory. Abantu bambe mwegomba bakoledde emyaka. I've personally been working since I was 19. I've been working as far as I can remember. I've been working. So sometimes when you look at people and you want to be like those people, like in a second, it's so okay, because people build legacies. There's what they call wealth, and then there's what they call rich people. Rich people is like new money, and then wealth is like old money. So I've been working for as far as years go back, and you cannot start sitting here and saying, oh, I want to be like her. Listen, I've told you I was used to be a maid at some point, and today I'm just living my life. You know, but shit, I've done a lot of things. So take your time. Take your time and build that empire with the little steps. With the little steps. Trust me. Zero pressure. At your own pace. Whatever you want to earn, you're earning for yourself. You want to build that house, it's for you. You want to buy that car, it's for you. Should never be about pressure. Or the girls that are moving with bought bigger cars, I need to buy a bigger car. Or my friends live in bigger houses, I need. It should be a motivation. Okay, it should be inspired. Or I'm moving with these people and they're doing great. You should be inspired and motivated. But then again, it should not give you pressure. Zero pressure. Are we together? Pause in nature. While you're working towards your success, you know, don't forget to pray for peace of mind. A lot of people are successful with no peace of mind. Pray for your mental well-being. Pray for peace of mind. Chikulu nnyo. Omala okutuuka eno waggulu bikalubamu tebibanga ebiri wansi ng'okyali wansi. Pray for peace of mind. Chikulu nnyo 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 nnyo. You know, so yeah. Nenga akaviri akampi mu akalabi. Nenjagala jenkaza. Lulu's hair.